kwera mukunywa buti okay eno baga elimu amanyi manyi sasa ndo naliveko manje osibyo chanya brand nyama sibyo chanya nyama je tuli amanya bafe amanya James Opio aka Elabo the Godzilla Yenze. Okay. Kato kusanze owaga uli bulala tetuchitegera che kiri okati. Ah ndi mukutraininga era munsanze traininga. Ndi mukutrainingira fight. Egenda kubera kunakuzo mwezi 10 August egenda kubera mu ekibuga ekikulu kya Nigeria Abuja. So ngenda kulwana mu mpaka za Africa Knockout Championship. Mwezi mpaka sawa zinarwana ko mwezi gokusatu. Eyo ligi kati mu continent ranking ndi mu number 3 mu African Knockout Championship so mu ranking ndi mu number 3 zina mpaka zengendo kuzanya sawa zino ndinga azengendo zanya quarter finals bwemva all fight adapo mangenda zanya semi ndio kenza nye omusipigwa African Knockout Championship bembazo nanzi wangu de yes okay ezo knockout champions muli mu bantu nga abali wa bitumani wano mu gwanga okama nti bano be bali mu category ezo bebasa be bano knocking out Mu Uganda mweze mpaka ba contender twakaji twakapasipatinga bantu babiri nze ne omulwanyi omulala bamuyita Muchibi Lawrence actually Muchibi Lawrence yomu kuba zanya abasokayo okuzanya mweze mpaka nze ne zirako so Muchibi Lawrence fight yabajimuwangula naye bamuwangulira ku points yatekawo mbeera naye nga bomanyi nti bobeera mu nsi etali iyo si kyangu nnyo okuwangula fights ezo ng'owangulidde ku points naye nebaza kalandi ze bwena zenya saja na mkuba KO fight ya sembayo nakuba gai bamuita Abdallah Bust era ye gunde zimu kugunde zo posters ziri awaguru ne mu gundi mu YouTube bogenda fight jeziri mu bajita African Knockout Championship bokebera African Knockout Championship 3 nazanya ne gai bamuita Abdul Bust okuva Nigeria era ye namukuba knockout mu round eyokubiri so yo fight yampesa points ezandira kubera mu number 3 mu ranking yes omuli muguno oba ebikonde bino bimaze mu banga mze martial arts namutandika ndi muto kuba natandika training kung fu namutandika ne myaka nga 8 ngani amukutendeka background ya fenze tata nzala yali mu namaje era yali mu ba komando ebiseera ebyo byedda ennyo kuba ne jjajja zaala tata yali mu jasi ne tata nabeera mu jasi ya training irako e Korea ne bamuzawa ne Uganda so ne bakoja baganda banga basinga twakulira mu family nga buli muntu kumpi akula afuka muna maje okay. So kati training twatandikira waka nti abantu abasinga baje batende okuva waka chokora nakula ngamba nange njabeera komando Chwa bandu ba training okuvera okuvo buto. Nate bwe najja nga nkula myaka 16 17 awo ne joining taekwondo. Taekwondo namuza nyako paka ku national team era ne na gold medal ku taekwondo. Okay. Nenza nyako ne enwana je bayita Brazilian Jiu-Jitsu. Brazilian Jiu-Jitsu ze zimu ku nwana za grappling. Vira dala mu Brazil ne Japan. Wana Uganda fa batandika okirabu. Eso kira dala je baita Kampala grappling club. Waro muchara abamuita coach Jane. Okuva mu American Embassy omuku ba coach bafa basoko tusomesa grappling oyo. So nenzija ne muiga ne ntandika okuzanya grappling. Nenzija ne ntandika okola ne kickboxing. Nenjiga ku bikonde kati bwe nkula ne ndabanga enwana je no kulwana ntufu ya mixed martial arts. Ntibo tuboyogera ku mixed martial arts oba MMA. Ye enwana ebera mu cage ntibe mubera mu cage omu. Buli kimu kikirizibwa okirizibwa okwosa enkokola amavivi teke okirizibwa okuyoola omuntu n'omukuba ekigwo n'omukubirawo wansi abantu abasinga babimanyi mu UFC naye nga ne mu Africa ogomuzanyo kati it's one of the fastest growing sports all over the world okujako mu Uganda muno tebadde so popular kubanga MMA fights zasokera ddala okubeera mu Uganda zaali mu 2017 era omukuba coach bange Zubairi Kubo yomu kubazanya mpaka ezo so ogomuzanyo guze guberawo naye mu Uganda abalwanyi bwe bali bangi naye
tetuina nyo ba sponsor aba boosting zo kumuzanyo ko mu Uganda. Okay. Chicho agala bana Uganda bakuyambe this time around. This time around abana Uganda chenjagala banyambe ekisingira dala neta gaba sponsor. Bobaberayo ba sponsor ebwero tusaba twetaga mutuyambe tusobole okutambuza muzanyo guno bulunje ngeri ndi mu mpaka za Africa Knockout Championship. Tubera yone challenges ezimu. Ndi twetaga ku bintu ebyo kukozesa olusi botambula nogenda ku training nokoma we wakakati waliwo ngabo manyo bulamu bulijo tubera no buvunanizwa businga nenga you can't take care of all that at the same time going ku training atenga oinane responsibilities endala so no sanga olusa bazanje betu competing nabo mu national levels ndi bo baina ba sponsor ndo mulimo gwakera ku macha okola kwe ku training akera ku gym nagenda nali emere nebaka Naika tifo inakira kujimu training, bova kujimu, ato gendo yiribe. So, nomaliriza nga, obudde wa wandi marze nga oina kuumula, tobufunye. So, gendo kutuka mufight olusi nga fatiki munji. So, you end up maybe losing the fight because of that. So, tuweta gaba sponsor baso kuro kufayo, batu yambe watu wanidide. Okay, you know, you're also doing good to love. Ono si wrestling, ono banimuita MMA, banimuita mixed martial arts. Alimu byona, alimu wrestling, alimu grappling, alimu kickboxing, alimu boxing. Eno yenzanya egata bulichimu, chokola baba muita mixed martial arts. Okay. Yes. Quadrudes or man? Ani? Quadrudes. Quadrudes. Roads. Roads. Bumba show man? Bumba show. Bumba show. Azanya muzanyo. Okay, abo tubaleke. Omuzanyo guno gwokola gwaukanira gwagolola. Gwaukanira ddala ku gwagolola. Gwagolola azanya omuzanyo gwe bayita kickboxing. Okay. Ate kickboxing gwazanya bamuita K1. So, mubatugamba kickboxing abantu abasinga mu Uganda bano bamanyi gwagolola ngazanya ne kickboxing na ali mwebika. Ali mu K1, then betugenda mu still kickboxing na itumita muntai. Gosanga mwe gwokola na mavivi na gwagolola azanya Azanya K1 yeye go muzanyo go sanga and ne fight ya semba yo kuzanya ne Umaru Semata bazanya chebaita K1 mulimo ebikonde basamba teke steke then bakuba mwe vivi nenga te mulingo kola so it's limited nditokirizi bakuba muntu ekigwo wansi okiriza mu clinching second singa satu then nengo ala zili limited tezikirizi kwa nyingi so inti kickboxing Ayau kanila dala ku MMA nti unlimited. Okirizi wajasi kuba bikonde, teke na mavivi. Okay. Yes. Asa ula kumeka na golola. Golola Moses. Hii golola chimanyi. Ya chicha. Golola ila jari yeyo. Achimanyi ndi kati watu se emiaka jeja. Inazanya na basanja bakulubane. Aba zei zei. Ngani? Of course, inayo empakaza teke sage ndazanya nono muzei. Bamuita okirori. Okuba soroti. So era jeje miaka kati golola jaina kuzanya naye kubaka tife abavuvuka bato amanyi tuina manji golola tujja kukuba so tukusaba oumule ozanye ko nabasajja bakulu bulunja abo naye kati miaka jafe jivepo kubabo sala noja mu MMA atoja boostinga MMA naye tujja kukuba golola manya manyi gaina goyo tamuli ta ichi tamuli just mwe mwabachiraba chichati chichitalimu golola amanyi mwabachiraba Kubakati olaba Umaru Semata engwara ze yakuba golola ya mukuba ko katono yakuba lekamu omanyo okuba musajja muno mukuru muno okuba mulekera mukatibwa anti alinamu abazukulu alinamu abaana baba bamulaba nga azanya naye kati alefa abavubuka betukwata ku mukulu we ebyo byonna tetujja kubijjukira Chola golola omusobola ebyo bibi bulungi nnyo era ko omusajja yepika ekifuba gwe so chepika ekifuba kigolola China kokola because what ate ebyo sibyo birwana Anyo buji sepichi namba. Chechimu kubia. Echi. Chechimu kubia kunyo buji sepichi namba. Kuba muringi tokenda sanga yo buji. Okay. Yes. Muringi waduwa basa janga ba kubi ya tinga ba training. Waduwa vikuma rusema tanga alimu buji. Na kaunga akarida da. Ati evi abidie. Fete tu ganyi. Gola bobo ya gane mpaka za buji kendo nyo buji. Fete tuja tulabayo. Okay. Fete tuwe da wano. Mu training. Era training facility ya fojiraba. Fete wano. Tumela mkumiwa buji. Okay. Eno baga. Elimuwa manji. Manji. Eno sikuji. Bolo la tumwe bazanti ya wade brand ambassador. Actually, ayambye nyo omuzanyo kwa kickboxing.
of boosting mu Uganda. Okay. Yes. Naigo latazanya ngako MMA. Baba ya gala kugeza ako MMA. Jango ziulide muzi no grave. Waliomu indie muko no msaba fighti. Golula. Hey. Coach Karimu jango. Coach Karimu ya musaba ako fighti. Na musaba da wapaka jaga. Ingagani asha. Na kula mwaza sila musaba da fighti. Omu niko mliko champion ye waga ye kia champion. Hey, napa tulika champion. Kukubela ngo li ranked mu continental mu Africa. Kukubela number 3 ngozanya mixed martial arts. Sichi ndu chitono. Yes. Golula tuweyo continental ranking jaina. Atuweye ni. Napa tuina continental medals uwezi ya. Uweziri. Kriba champion. Medo waziri nyingi. Baga ya ngoveri wendo. Medo waziri nyingi. Taina ye wade medo nema. I know, misipije jeyete kikira. Yeye ajewa. Anti katibu wete kikiro musipi inoleta baruanyi. Ino gamba gundi jamutu zanyo musipi. Mutegisi. Okay. Zenzikiriza muruanyi atege kanga it's a continental fight. Eh? Yeah. Ngabate gese. You participate no zanya. If you win, you win. If you lose, you lose. No kiriza anda basaja bako zechi. Bangu meneka nizebwenete kikire mpaka ni ngamba gundi jangu. Arete midari ngasija pulo. Okay. Tukakase. Yeah. Professional fighting inti okay. Professional solo jitegeka. Okay. Neto sobola genda Tanzania mumpaka zaliji kaguya tegese. Tubashitegeza boleto mudali kuba gogo gwangu de. Gwe mutegese. Okay. Yeah. Ngatumaliza chicholekera golola. Golola. Umuita. Golola Moses nze siri mu weight yo che chisoka. Naye nze chenzikiriza chiri chindu chimundi mulwani. Bobo sobolo kuzanya MMA. Jangu kukube wana Uganda bakirize. Nti golola Moses. Asobola kickboxing yeka. Fe tuzanyeko kickboxing, tuzanyeko emizanyo janjawulo. Naye gololo lemede ku kickboxing yeka. Jangu bali bakubye enkokola ezaddala noziwulira. Ogamba tewali yali akubyeko notula naye nze nzikiriza bonofu naye ku lukokola nga lwa ddala. Ojja kukiriza nti. Ojja kusesema obuuki. Amina. Yeah. Tuwe ya isa nyo. Jomu wajiri. Osama tinyo nyola kwa katono. Hei. Wanatuina mwe midali ya jiu-jitsu. Jiu-jitsu yenwana ya Brazil. Bajita Brazilian jiu-jitsu. So, midali tujime wano mingi. Wajisoma wano tuina jenayo jiu-jitsu mpakaji nji. Era kochi. Bulinwana weri wano. Eza taekwondo, eza jiu-jitsu. So, echo chikulaga ni twali tuzanye ko amateur fights, ni tuzanya nezirigi. Okay. Ngasigwe azitegese.